Abobuyinza Bungereza basazizzaamu ku ssaawa envannyuma olubuuka lw'ennyonyi oluleeta mu nsi eya Rwanda ekibinja ekisooka eky'abanoonyi b'obubuddamu abayingira Bungereza mu bukyamu mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero. Abanoonyi b'obubuddamu 7 be babadde ab'okuleetebwa e Rwanda mu kiro ekikesezza olwaleero ng'entandikwa ey'okutuukiriza entegeeragana yatuukibwako wakati wa Bungereza ne Rwanda nga Bungereza yetaddemu ensimbi okulaba ng'ababuddami abayingira mu bukyamu baleetebwa babeere ng'e Rwanda. Wabula kkooti ya Bulaaya eramudde mu bwangu ng'eyimiriza enteekateeka eno n'eragira obutakaka muntu yenna ku linnya Nyonyi nti bamutwala e Rwanda okutuusa nga kkooti enkulu mu nsi eya Bungereza esazeewo eggoye ku ntegeka eno mu misango emiggya egissiddwayo. Abawakanya entegeka eno bagamba nti abanoonyi b'obubuddamu abayingira Bungereza newandibadde ng'abamu bayingira mu bukyamu naye okubatwala e Rwanda kuba kwongera kubawa kibonerezo nga tewali bwesige nti e Rwanda tebaabonaabonereyo n'okugwa mu mikono gyabo be badduka mu nsi zaabwe. Ye kenyini asobola okutambula n'agenda mu banka n'ajjayo ssente oba n'aterekayo n'akomawo ne yeetetenkanyiza ebintu naye abantu gye banaakomya okubanga balinda ssente zivudde mu gavumenti ekyo kigenda baleeta nti gavumenti ebawadde ssente zaabwe kweriira nawe agenda oziba nti ate bakulaba ng'omulabe gye bali. Haji Kasi Mujumba agambye nti kyannaku nnyo nti enteekateeka ezisinga gavumenti zezessaawo zirabisenga ez'amalyansimbi gamba ng'entandikwa ne Nadizi ensimbi ez'abavubuka enteekateeka z'okukulaakulanya abakyala wamu n'endala nnyingi. Agambye nti bonga abakulembeza enteekateeka zino tebasobola kuzirwanyisa era bazeetaaga nti naye beewuunya engeri gavumenti ate gye zigunjaawo nga tesoose kunoonyereza n'okweteekateeka ekimala. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byeddagala mu Uganda ekya National Drug Authority kikoze ekikwekweto mu disitulikiti eya Ntonde ne kikwata abantu 7 abasangiddwa nga tebagoberera mateeka. Abakwatiddwa mu kikwekweto kino bakozi mu dduuka eritunda eddagala ly'ebisolo n'ery'ebirime ery'abanyankole drug shop mu kitundu ky'ekyemmamba mu ggombolola y'e Lwakajula era nga basangiddwa nga tebalina bisaanyizo bya kutabula ddagala lino. Ayogerera ekitongole kya National Drug Authority Abiazi Lwamwiri alayidde nti siba kussa mukono era nti abantu nga bano abatunda eddagala mu bukyamu layisinsi zaabwe za kusazibwamu. Naye tusanze eddagala erimu mu drug shop gye bayita banyankole nga twabawa layisinsi naye omukugu gwe twawa layisinsi tundira ery'eddagala n'alirekera abo abatali qualified naye nga National Drug Authority tujja kugoberera ng'etteeka lyaffe nga bwe liragira tumujjeko layisinsi yaffe era n'okulaba nti tuteeka essira ku supervisions zaabo bonna be tuba tukkiriza okutunda eddagala baba nti abannayuganda bafuna ekyo ekirungi tatuusa bulabe ku bisolo byaffe. Omwogezi wa poliisi mu Bendo Bende ery'e Masaka Muhammad Nsubuga agambye nti abakwate baakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwa emisango gy'okutunda eddagala eritakkirizibwa. Nga kati ng'ebye ebigimusa abamu ne beerimbika eddagala tino liziiza enkwa oba lireeta embeera yennyini ey'okujimisa ebintu mu magana ag'enjawulo abo bwe njogerera nti nno ennaku zaabwe zikendedde. Akulira ekitongole ky'ebyobulimi n'obulunzi mu disitulikiti y'erya Ntonde Dr. Ronald Bameka yennyamidde olw'abalunzi okufiirwa ebisolo byabwe olw'abantu abalinga bano abatunda eddagala effu. Nnyini ntebe w'eggombolo ey'erwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu David Segawa yeekokkodde nnyo entalo n'okwerumaaluma ebisaanikidde ekibiina ky'NRM n'agamba nti biyingiridde n'enteekateeka y'okuwandiisa abakyala nga beeteekerateekera okulonda abakulembeze baabwe. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'alina ebikirawo. David Segawa ono nga essentebe w'eggombolola y'e Rwabenge agamba nti wadde akakiiko k'ebyokulonda kayongeddeyo ennaku ez'okuwandiisa abakyala mu ligisita y'okubyalo okubasobozesa okwesimbawo n'okwetaba mu kulonda obukiiko bw'abakyala mu ggombolola eno y'e Rwabenge abakyala tebannajjumbira bulungi kwewandiisa ekyandiviirako enteekateeka y'okulonda obukiiko bw'abakyala mu Rwabenge obutatambula bulungi. Kyokka David Segawa agamba nti ng'oggyeko eky'abakyala obutajjumbira kimala enteekateeka keno okuwandisa abakyala mu Lwabenge kuno okumamiddwa entalo n'ebiwayo ebiriwo mu NRM e Kalungu wakati w'abanene ababiri nga mu ggombolola eno ssentebe ono Segawa agamba nti buli kiwayi kikunga bantu bakyo bokka be baba beewandiisa n'agamba nti singa ebiwayo bino tebivaawo mu Lwabenge ne Kalungu yonna NRM mu kitundu kino eyolekeddwa okusaanawo. So ekirala kye ndabawo kukungubiriza abantu okwewandiisa bonna balonde ate abantu bazze mu biwayi naddala ba NRM bazze mu biwayi buli muntu alina gwawagira anoonyayo yawagira munne bwaleeta yeesimbewo tebigenda kukoma ku wamu ne
kwa bachala tukenda kwa wala wala kibina cha NRM leo zinafuile tala tumaini na daruli mchibina cha mfuchu kukate chibina tukatari kwa wala bandu so kati ya wibuzi uwenda wa mgombala ilu wabenge ndinamibi wa yuyomu awagira gundi akunga bagundi na wagira gundi akunga bagundi ilu wala mtebatu mte uyomu aleta mawe sika man tulimu nupu ya NRM ni yaba NRM beya udemu oita kunga mune wa NRM guwama nyiti uwe wanga atoyo kamu agala kata akunga oligwe wagira guya yakola chi kulya yaya gala kulwa CBS radio yobu jajam nsubu gamuzafaru ekalungu mubudu abasomesa mu district ya Eruka bakombye kwebaza eribwa tisiba kuddayo kukwata kunonyo kujja konga government ya Uganda etukiriza kya basubiza ekyo kubongeza omusaala banonga bakulembeddwa mu nyine ntebe wabwe mu kibiina ekibataba ekya yunatu mu kitundu ekyo Elisa Mulondo bagambye nti bakoyo okubasubiza ng'empewo anda kitu ya kuwa kumasomero olua kulaga utalibu mbativu wa iferi gavumji kuwanga ya tisu vizara kutuongeze senti mbaka wako mbili kumina muenda chika alumere hili wakutu kilisi kufani kuti kaya nolue nsonge yolue mbelo kuwembi wasa mesatu sazeo kutani kanga ikumina itano tutia meka kukutu sana kuhiki za gaina ni government kala abaza idendi mbiliza chikina chikoza muti mamuvi haa tuliva sabanti avana musigale na wakutani kanolu kusatu masigale kaba wako leo kwa emiri okutu sa government bwena yanu kumulanga kwa ife wabula omubaka wa government atuleruka Francis Kagayi abawanja gidebe kube mchifuwa wademba sumesa abana benseno kubanga banoeba kulembeza abencha nga government wetunula munsonga zaabwe. Mu mawulire ag'ebye mizannyo liigi y'ababinywere y'omuzannyo ogwa pulu eya National Pool League egenda kutandika olwaleero n'omuzannyo gumu oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tezannyibwa olwalumiima mawuggwe. Uganda Pool Association yatongozza liigi eno olunaku lw'eggulo era kirabu ya Royal Giants egenda kugulawo ne Scrap Buyers ekiwatule ku ssaawa mwenda ez'olweggulo. Kirabu 14 zezikakasiddwa okwetaba mu liigi eno era kirabu zino zigenda kuzannya ku mutendera gw'okukyaliragana. Robert Kayanja amyuka President wa Uganda Pool Association agambye nti ngojeko okuwangula ekikopo omuwanguzi agenda kufuna ensimbi obukadde busatu owokubiri afuna obukadde bubiri ate owokusatu afuna akakadde kamu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy yensi esinga endala zonna okuba n'ebigo bya Ekereziya Katolika ebingi nga Italy eyina ebigo ebisukka mu 220. Spain yaakubiri n'ebigo bya Ekereziya ebisukka mu 212. America yaakusatu n'ebigo ebisukka mu 1109 ate Bufalansa yaakuna n'ebigo ebisukka mu 1108. Bugirimani yaakutaano n'ebigo ebisukka mu 1112. Poland ya mukaga, Brazil ya musanvu, India ya munaana, Mexico ya mwenda mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Katholika Iraki. Mu mawulire agaakatuuka abantu bataano bateeberezebwa nti balabika bafiiridde mu kabenje akabadde mu bbaasi eya Gateway Coach mu kibuga ekye Opico mu disitulikiti y'e Bukedia mu kire ekikeseza olunaku olwaleero. Okusinziira ku poliisi ey'omu kitundu ekyo, abantu abawerako baddusiddwa mu ddwaliro e Mbale ng'embeera gye bali mu mbi. Ebisingawo ku ggulire lino tujja kubikuwa mawulire gaffe aganaddako. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya bassa.